Abebibira babadde bakulembeddwa mu Laube Nalina Itwe, kona akulira ebyebibira mu Masaka sekta Mildred Nafuna be bakudde akapande kano akaasimbibwa mu kifo ewagenda okuzimbibwa embuga eno. Kyokka abataka abalabye abakungu b'ebibira nga bakula akapande kano babanukudde era ne balangira okubaako ekyama ekikusike kye basirikidde mu kuggyawo akapande kano kubanga waliwo ebitundu by'ebibira mbu bingi ddala bye batafuddeeko nga bisaanyizibwawo. Kinajjukirwa nti ssabbiiti ssatu eziyise abakungu okuva mu ofiisi ya Pookino era nga bakulembeddwamu omumyuka we Mwalimu Kato Abdallah basimbye akapande akalaga nti embuga y'emituba ebiri Bukakata egenda kuzimbibwa mu kifo kino ekirinaanye eddwaliro lya gavumenti ne ofiisi ya ggombola ye Bukakata. Kyokka Pookino luwulidde okuggibwawo kw'akapande kano naye n'awera nga bw'agenda okukuba abakajjewo mu mbuga z'amateeka. Ekiwalirizo mbaka wa President Masaka, Lieutenant Joe Walisimbi, okuyingira mu nsonga. Government y'Obwakabaka bwa Buganda weeri. Bwebanga weeri ng'erina ekyenkulaakulana ky'egenda okuleeta, tubadde tusaba nti nga bwe tussaamu ekitiibwa ensonga za central government, bwe nsaba n'ebitongole ebirala ebigwa mu central government okussaamu ekitiibwa ensonga ya Buganda King Company kitegedde. Nsaba ekigambo kimu nti olw'okussaamu Obwakabaka buno ekitiibwa. Wadde ng'aba National Forest Authority tebalumiriza nti ettaka ewasimbiddwa akapande lya bibira ddala ne Mwalimu Kato Abdallah akikkaatiriza. Babadde basimbyewo okuteekawo eggomola Ssaabasajja Kabaka kano akatono nnyo bekatatawera nayi kataano naye ng'ebibira biggweddewo mukwateeko ekkubo eryo ligenda mu bibira oliba na NF ekkubo liri wali olaba kufaana kyekyakotebutokiri owali ekkubo erigenda baitu mukibira ne mukwata eryo. Bano basabye bazzeeyo akapande ke baakuddewo bunnambiro ko n'okuzuula nannyini kifo kino omutuufu nga bwe kugenda mu maaso olw'enkolagana y'ofiisi ya Pookino ne National Forestry Authority esobole okutebenkera. Amateeka gaffe gagamba tetulina kugenza kintu kyonna nga tewali kiwandiike kyonna kye baleese. So ffe tugamba nti bwe baba nga nabo bagamba waabwe leka tujje tufune tutole wamu tufune ebiwandiiko ffe naffe kubanga ffe ku ffe waffe it's a forest reserve which we have to protect obwo bwe mulimu gwaffe. Twetaaga ne tugende kizakitu ne tulaba nnaga okenkana katya naye akenkana katya abakugu batuwawule kali mu forest reserve kukagenzeemu kintu bwekityo era tukole bwe tuti okubanga abantu bali free okulirawo bandi balina okukolerawo. Eggulu erikuŋŋaanyiziddwa Ali Mambole.